Okusinziira ku biwandiiko bye tulabyeko, ng'ennaku z'omwezi 11 ogw'okubiri mu mwaka gwa 2019, Equity Bank yasindika obukadde 10 ku akawunti y'essomero lya Woobulenzi Public. Omukulu w'essomero lino ze yali yasabye nga looni okugula poloti y'essomero n'okuzimba ennyumba z'abasomesa. Looni eno yali yakusasulanga buli lusoma okumala emyaka ebiri, z'ensoma oba ttaamu mukaaga, era nga buli lusoma balina okuzzangayo ensimbi eziri mu bukadde 2,600. Okusinziira ku ssentebe wa disitulikiti y'e Luweero Erasto Kipirango, ensimbi zino zaalwako ku akawunti y'essomero nga tezinnakozesebwa ekyo ekyali kizeewozeddwa, kubanga omukyala yali atunda poloti yali tannafuna kiragiro kya kkooti kimukkiriza kutunda kubanga poloti yali mmanya ga mwana we. Ne kizuuka nti n'ennyumba yali muwadde omukyala yali agitunda nga ye nannyini naye yali mmanya ga mwana we omuto. Ng'enkola bw'eri nga tosobola kutunda nga tofunye kkooti oda. Kyokka nti olw'okuba baali bakkaanya ne bbanka nti ensimbi zaali zaakusasula buli luvannyuma lwa ttaamu, iyo yatandikirawo okusala ssente zaye eza buli ttaamu okuva ku akawunti y'essomero. Insolomenti bwe yatuuka, bbanka n'etoola ku ssente. N'omulundi ogw'okubiri ttaamu eyaddako, insolomenti ey'okubiri bwe yatuuka, era bbanka n'etoolako 2,200,000 n'6,000,000 n'ezigwamu. Baatuuka okumaliriza emisoso gino nga ssente ezaali zisigadde ku akawunti tezimala kumalayo poloti, era omukyala ne bamuwaako kitundu, era nti mu kiseera kye kimu obulwadde bwalumye mamawugwe bwe bwazindira eggwanga, ebyensasula ne byongera okugootaana. Eky'omukisa omubi awo tugendedde mu COVID ate naye n'abeera ng'awummudde, ne wabeerawo edimasita omulala kati aliwo, Michael Kintu ya taking over. Kati ebizibu ebiriwo awo bwe mwengeza okubanoonyeza kuti wali kumpi yadda mu kwita ebbanga ekiseera ekyo kyonna. Kibirango yeegasse ku RDC okukkiriza nti waliwo ensobi eyakolebwa, kyokka ono agamba nti wadde guli gutyo, naye omukulu w'essomero teyafuna kuwabula okuva mu bakama be nga be baamuteerako n'omukono okufuna looni eno. Ono era agamba nti kaweefube gwe baliko wakulaba ng'ebbanja lino lisasulwa essomero lireme okulugenda. Tukitegedde nti essomero lyakusasula ensimbi eziri mu bukadde nga 6,800. Bwoba otunuulira empapula ezaasaba looni eyo, yali Deputy Kao eyaliwo ekiseera ekyo ye approvinga looni. Kakati olw'okuba yalina ensobi eyo gy'akoze, abalala ndowooza nti mu kifo ky'okuyambako tuteerere nti ensobi teyatiyafiiriza naye ate bo ne batamuyamba. Kibirango era alabudde abakulu b'amasomero ga gavumenti okwewala ensobi nga zino n'okuba abeegendereza nga beewola ssente okuva mu bbanka. Kati mulina okukimanya nti okuwola okusinga ekintu kya gavumenti ng'ekyo olina okuba ng'ofunye olukusa okuviira ddala mu minisitule. Tubeere n'obwegendereza nga tugira batwewola ssente. Tunda baagala kununula ssente zaabwe, tekinnamanyika obanga bbanka enaakyusa mu kirowoozo kino oba nedda. Habat Kamoga, NTV ya Kaungezi.